Gwe nsanyuse nnyo mwena okujja okubeerako naffe. Bannange mikwano gya Gravity, mwebale kujja mwenna, mwebalire ddala. Katonda abawe omukisa. Abantu bonna abavudde ewala n'ekumpi, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza abasoose kulaba muganda wange, abamulongoosezza. Ndebaza, neebaza ab'ekyalo abamwaniriza ng'ajja mu kyalo kino. Nze muganda wange ono mbadde naye emyaka egisoba mwana, kubanga twatandika okubeera ffenna tuli mu myaka gye gimu. Natandika okubeera naye nga ffenna tuli mu myaka 20 okutuusa nakakati. Abadde mukwano gwange, naye abadde muganda wange, era abadde agamba bannange naye nyinza n'okulekawo kubanga ndwadde nnyo. Ne mugamba naawe bwe tubyogera tojja kundekawo. Nagamba bwe twali ffe tusigaddewo, ne mugamba tujja kuwangaala. Naye alwadde. Neebaza omwana wange Gravity n'abaana bonna, baganda be bonna mbeebaza kubanga bakoze omulimu munene. Ye alwadde, alwadde emyaka 16 nga mulwadde obulwadde bwa puresha ne sukaali, nga bwazirika nga bwetulwana naddawo. Naye kati Katonda bw'atyo bw'ayagadde. Ebadde enteekateeka ya Katonda, kubanga toyinza kuwakanya Katonda. Yafuna akisidenti nga yakazaala Gravity oyo, n'addawo. Afunye akisidenti mu Kampala, n'addawo. Azirise emirundi mingi n'addawo. Naye kati Katonda bw'atyo bw'ayagadde. Neebaza abantu mwenna bannange abazze, mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'abamwaniriza mu kitundu kino mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannange baganda ba Gravity, bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbeebaza, mbasaba temulekerera ennyumba yaffe, temulekerera muganda wange Gravity, temulekerera, mumunyweze kubanga kakati esaawa eno obulamu talina. Kyemmanyi nti obulamu talina, bonna abo obulamu tebalina. Mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muganda wange, Mukama akuwumuza emirembe. Amooti, o Amooti wange baayi, o ndegedde abaana, njabakuuma, njababuulirira nga bwebadde babuulirira. Njabakuuma, njababuulirira, njabakuuma nga Katonda embeezi wange. Nsaba Katonda atugumye n'abaana bano, kubanga maama maama, kubanga buli lunaku abadde akuba esimu n'agamba tukole ki, ono ali bw'ati, ono ali bw'ati, ono ali bw'ati. Ngamba tusabe, tusabe Mukama y'amanyi. Era nayogera naye ku Lwokusatu, naye n'aŋŋamba naye nga mpulira obulamu butono. Ne mugamba kola exercise, n'agamba nkoze, ngenda eri ewaka nenimalimako makya nenzira ku mulimu. N'aŋŋamba siina amaanyi, omanyi nti ngenda kukulekawo. Ne mugamba nedda, tujja kuba mulamu. Ku Lwokusatu twayogera, Mukama takkiriza. Ku Lwokutaano ne batubikira. Mukama mumuze emirembe. Naye Baganda ba Gravity mbakuutira bannange, temuleka ennyumba eno bannange, temuva Katonda, temuva Gravity, mumunyweze, mumuwulirire, mumunyweze, kubanga simanyi bannange. Katonda abawa omukisa mwenna, abakulembere, abakulembedde nga mujja, era abakulembere nga muddayo. Abawa omukisa, abakuume. Mwena mbaagala, mwena mbaagala bannange. Mukama abawa omukisa. Amiina. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Mukama Katonda.